abakristo abasadokisi bakende kwe kukeresa ya abasadokisi ya St. Nicholas na mungona okujaguza Pasika ya benga kabani ya kalaganti okusiba kwe nakwana kukamekeleze dua mubaka wa papa wasadokisi papa Theodoro wokubiri obusome dua saba sumeno ni masimuze ya sayo mazukila gano abakristo gako weso kusabile ntali zili mawanga uku Ukraine Palestine kubanga bana barwana bona abasinga basadokisi. During these holidays, when the people are sighing in Ukraine, in Palestine, in the wider region of suffering Middle East, in regions of long suffering Africa and elsewhere, I call on you paternally to all join our fervent prayers for a settlement, for a state of ya yafe yebili kare tusanyuka wano na ye kuweleze dogo zili yafe kuweleze ukusaba timkama awapate ko wanabaka wa parliament kubati thodole sechikuwa wale miyaga wamono wakaranga liria na chimuli basa ya wakune mbezi bedinyo kuvayo kogela kusonga zoburi yake ezi kudajeme mugwanga ngacha vide kone gwangali ya bungereza okuteka nati kusipika intanita mongo wamono abaliba minisabili okuligole tichitutu wamono Agnes Nandutu obutada mawanga gabwe wanga speaker wafe ya tini kwa kuhi nati atenge nsonga zani wa denda ni nsonga zi kwa hata kukimuzi waka nsonga za wezi kwa ayu kari mbaka kwa mazuki na mbaka kusaba government imiye masaja kusonga zuku kimuzi kukwanga mno. Choko mbaka wakalanga lili ya nachimuli. Alazo kutio roku sidika kwe keresia. Bochangre sawa sume na ranga afanga katibata nisono kuba wailiza. Ntibari ya ngenje gaero wedi. Ero mana nasemba yoka ngamba. Oyo kuso wa mbongambe ya zuki. Chebuina chibutugamu. Oli ya fane wokeleks. Mugenzio na ranga ya fane chie. Wako na mbongambe. It really felt so bad. Nachimuli agamba nti emirundi gyonna abasadokisi babadde babeera ba mazima kyokka ng'ensangi zino bavumbeera nga kale kitiisa eggwanga. Naye kyannaku nnyo nti ennaku zino omuntu bw'avaayo okwogera ku mazima bagamba talina ki abaana b'ennaku zino bagwamu empisa mwogera mutya nga mugamba abantu abakulu abantu abakulu omuganda agamba nekuwoza dde Reverend Father Cyrus Kasule nga yasimye bakaba saba sumbo bwa Pasika yenyamidde rasta nafumbikedde mbufumbo mugwanga na damuze gwebisiya gwagamba nti gusanyi gusabirwe ngobudde tebunayita ngabwe bwateekebwa Katonda buli wakati w'omusajja n'omukazi kyokka wakati mu kuvunda kw'ebyomwoyo empisa n'enneeyisa ekitongole kyaffe ekyobufumbo bitawanyizibwa okusoosowazibwa ebisiyaga obutabanguko mu maka okubeera awamu n'omuwendo gwabaawukana okweyongera byonoonye obutukuvu obw'obufumbo. Wadengo rwaira basadokisi rubajaguza Pasika yabo atabenzikize na Yesu ta Kristo bayijaguza dange na kuzomeza satu mu machi bili abili mwena. Haruna Luwangula, Delta TV, walinamungona.